Embera bwetyo bibadde Kansanga ku luguudo oludda eggaba ng'abatuuze balaga obutali mu mativu bwabwe eri ekitongole kya KCCA ekimenya amayumba gaabwe nga tebayiriddwa. Bagadde oluguudo okumala akaseera nga teri kidduka kiyitawo nga bateekamu emiti, amayinja n'ebirala. Beziribangidde mu kkubo kwossa n'okulaajanira b'ekikwatako okubataasa ku mbeera eno kubanga tebalina waakudda. Kati n'okutulabira wano kati ze ndimu kumala ennaku ssatu nnya nga sinafuna yadde ekyokulya, sirina na waakusula kati. Simanyi gavumenti ffe ng'abantu etwogerako ki. Twagala batulabire ddala nti tuli mu bulumi obw'amaanyi obw'ekitalo, tuli bubi, tuli bubi nnyo ffe abakyala, tuli bubi n'abaami. Maama yeze taata, sisobola okuva mu kino ekifo nga tebansasudde ssente zange ze nagula n'ekibanja kino. Bannange muntaase gavumenti. Wabula abajaasi ba military police batuuse mu kifo kino naye embeera ne balimu okukkakkanya. Babadde bakyali awo poliisi n'etuuka ng'ekuba amasasi ssaako tiiyagasi ebibagumbuludde ne babuna emiwabo. Bano balumiriza ekitongole kya KCC okubemenyera amayumba gaabwe awatali kuliyirirwa. Amayumba gabano gamenyebwa mu nteekateeka ez'okulongoosa enguudo ssaako emyala ng'eggwanga lyetegekera okukyaza abakulembeze ab'amawanga ag'enjawulo mu nteekateeka eya NAM. Minisita wa Kampala Hajjati Mmisa Kabanda asuubizza okutuukako mu kitundu kino wabula n'ategeeza ng'ekitongole kya KCCA bwe kitagoba bugobi bantu wabula kyakukola ekisoboka kyonna. Yagadde bantu basigiramu na bintu byabwe. Petition we ziri wano ezireeteddwa. Advance forward is wa idi alabe kyagenda okukola. Naye nga sisobola kugamba nti bajje basende omuntu baali ku pulaani oba mumaka ge basobola mu advising. Ssentebe w'enteekateeka eno era amyuka ssenkulu w'ekibuga Kampala Engineer ya Luyimbazi akakasizza okumenya amayumba ga bano. Tukusangayo tuba tulina okujjayo. Buvunaanyizibwa gavumenti kutaasa obulamu bw'abantu era buvunaanyizibwa gavumenti okulaba tutereeza abantu ababeera mu mbeera ennungi. Eyo wansi eyo mumazi mwana waani gweyagala akulireyo, maama waani gweyagala abeere ng'abeereyo nga enkuba buli bwetonya basula batudde. Ono ategeezezza nga bwe batajja kubaliyirira kubanga bye baazimba byonna baabizimba mu bukyamu. Tuba tukusasulira ki? Kikyobwokoze ekiyamba eggwanga kitulina okusasulira. So of course politics ayingiddemu abantu kati nga bapoliticians batumye abantu abo ng'abalonzi. Nye beerabidde nti abalonzi abo babeera mu kubonaabona basula mu mazzi. Nasanzeyo abaana abato enkuba bw'etonnya balina okuzuuka basula batudde.
Mu ngeri y'emu poliisi yeezoobye n'abavubuka okuva ku ssettendekero w'ekyambogo ababadde balumbye Paalamenti nga balaga obutali mu matuvu bwabwe olw'okukwatibwa kwa bannaabwe gye buvuddeko nga tebaleetebwanga na kuwozesebwa ate n'okusima omudumu gw'amafuta. Bano bazze bakutte ebipapula mu bbanga ebibaddeko obubaka obw'enjawulo nga bwe bawogganira mu bbanga obubaka bwabwe bwe babadde bazze okutuusa. Poliisi tebalonzezza ne bakwata ng'era batwaliddwa. Bano baguddwako emisango egitali gimu ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango bw'annyonnyola. Engeri bali tebalina olukusa abakkiriza okwekalakasa. Poliisi bakoze kukawera bakwata bali wano mu kadukulu kaffe bali bana bakwate bali bana bali wano mu kadukulu kaffe tubaguddeko omusango gwa inciting violence. Tumaze okubaggyako statement ekigirira tugenda kuweereza fine eri omuwaaakusomeri. Bino byonna nga tebinnabaawo, bano basoose kutunnyonnyola ebiri mu kiwandiiko bye babadde batwala eri Speaker wa Paalamenti ya Uganda. Musanvu baakwatiddwa era nga saawa zino bakamala eruzira ennaku 19 olunaku lwabiri lwe bamaze oluzira. So nga ffe bayizi bannaabwe kyatukubye nnyo embeera embi oba kyatukubye ekikwe okulaba nga bannaffe bali munda balina internships abamu babisinze graduation ne tugamba tetusobola kusirikira nsonga eno nga bayizi bannaabwe. Abaana bayizi bannaffe baabutte bali musaawa era okukwatibwa kwabwe kutyoboola ddembe lya muntu, kutyoboola ddembe lya muyizi, kutyoboola ddembe lya mwana. So kati twagala baweebwe ddembe lyabwe. Musanvu naye nga ensonga yabakwasizza kubeera nga balwanirira ddembe lyaffe, ddembe lya buli omu, ddembe lya butonde. Njagala kwekalakasa tegeeza omuduumizi wa poliisi bafuna olukusa y'okweggyeeko. Mochibi Jamiru Chabasinga, Delta TV, Amasukuru.